Yeah, there is a young man who was murdered last year. Bamutira Lukunjiri mujjukira NRM police we yamutira Lukunjiri. So lero wadde meet okuberayo prayers in Lukunjiri. Ne police ekifo stadium yagisazeeko. Dr. Besigye ne bamugana okuva waka ngabo manyera abakiga ne bakyajinga boti balinga nga bakawadizi bawo ne batandikirawo. Ne tiya gasi yenna. Amanyi police getutte Lukunjiri singa egateeka kuba kubo. Tewali badde wa accident. Amanyi police getutte Lukunjiri singa ge yakozesa ku lyato ly'enkasi lino nga liusa abaana singa olusi twalesikiwinza abantu bangi. So the message in it, police ya Uganda ekozesa amaanyi mangi mu bintu ebitagyetaagisa. So kimwadde mumbuuza so kye kiri Lukunjiri. Share my video so that we can start. Kitalo nnyo ekyagwawo ku Saturday. Amawulire ga mikwano gyaffe abaafiira mu lyato eryo tegansanga Kampala, gansanga wabweru wa Kampala, miles from Kampala. Naye nga kibi nnyo kwaliko mikwano gyange, wali mukwano gwange nga Peace Businje. Twali tukolera ku kizimbe kyekimu, yafudde yafiiriddeko ne sister we Sheila. Era bali mu kubaziika leero Lwengo. Sisobodde kuziika naye nga kitalo nnyo Peace wumula mirembe. N'abalala bonna abafiiriddwa mwenna families mwenna situbamanyi abasinga naye nga tulumiddwa nammwe Katonda be yawonyezza muli enkoko yammwe. Nenze nga sinnaba kubeerako gwe nebaza nnyo abavubi. Information gyennyina eri credible. Abantu abasinze okurescuinga abantu babadde bavubi ba ku nnyanja. Si Uganda Police oba UPDF Marines. Kubanze mbirivinga mu Uganda situinamu ba marine. Tebaliimu. Bino babalimba birala wantu waliwo ba marine. Tekiriiwo. Abantu abasinze okurescuinga abantu babadde balunnyanja abavubi. Unfortunately amawulire ge Uganda tegaba highlightinga. Actually bangambe nti omune ku muvubi eyayambye nnyo abantu okuwona yafudde. But as usual this yellow journalism you see in Uganda tebaba profilinga. Kitalo nnyo. So families abo abavubi abayambye abantu abamu okuwona mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebalire ddala. Nze maze ebbanga lingi kasitoweze emyaka 4+ oba olabye ebintu bingi. Nze bangamba nti eryato ligudde mu nnyanja tikyannewuunyisa. Ekyo kyembeera ne expecting every day. Tuli mu ggwanga as long as systems ne institutions tezikola, trust me ebintu bwe biti bigenda continuinga. Nalabye minister nga agamba mbu bulijjo banoonya eryato eryo nga lyababula mirundi azitangalabi. Eryato eritenkana simu card, eryato eritenkana wheelbarrow mbu balinoonya lyababula. Omukulembeze w'eggwanga ye n'avaayo n'agamba nti eryato eryo lyadde terina license nga terina lwathi okubeera ku mazzi. Omukulembeze w'eggwanga naye Uganda Revenue Authority tesobola kukkiriza kuvuga kamoloka ge bayita VITS oba kalawumu nga tokasasulidde musolo. So ebintu bye baagala okujja mu ssente babiwa obudde bungi naye obulamu bwamwe they simply don't care about you. Kyovula baffe abamanyi bino ebintu ebisinga twapulinga baaka ne tusirika. Era mu reliable informed mbu eryato eryo balikanika 2 days before ne bali holdinga no di holdinga. Wano mu Uganda buli kintu ekitasuubira wokisuubira. Ochuli. Kati bangambye actually nabadde ndaba ono mujega wa UPDF ono Dewa Akiki. Oyo simanya Dewa Akiki oyo nga agamba mbu UPDF
swinging into action okurescuing abantu. Unfortunately mbu tebalina night visibility equipments. Abo bebogezi bammwe aba UPDF nayimirira ku TV y'eggwanga n'agamba nti UPDF ng'amagye g'eggwanga tegalina byuma biraba kiro. Era waliwo omukwano gwange ngambye yaliyo nti actually aba UPDF batuukirawo nga tebalina na tooki eyo Uganda. Badaiva bokka bagendawo later ba poliisi mbu mu Uganda tulina badaiva nga 9 the whole Uganda kwe ennyanja zonna eziri mu Uganda tulina badivers 9 abo balina okukola ku Lake Albert bakole ku Lake Victoria bakole ku Kyoga bakole ku River Nile nyanja kinga liriyo n'emiganga gikatonga eyo Uganda yammwe fe kyobola batwasirika kuba tumanyi bingi line eggwanga lyafa. Bano abasajja basse eggwanga kijja tutwalira emyaka 12 okuzzawo Uganda gye basangawo 1986. Kati ezino bazita life saver jackets life saving jackets ezo zemwogerako ekyamwe kye mutamanyi oyambala jacket okusinzira ku kilo z'oyina. Omuntu alina kilo 5 jacket gyayambala si yemu n'omuntu alina kilo 10. Ekyo nakyo temukimanyi mwe mukwatangalabiza mwe nga muzitwala ku nnyanja. Okiwulira ekibuuzo ekirala zino jackets ze badde bambadde abamu ne basinkinga kitegeeza nti omuntu yadde yambadde jacket gyatali menti kwambala oba ekirala nga jacket nfu. Waliwo mukwano gwange ngambye mbu Abachina jackets zonna ze baleeta mu Uganda omuntu asuka kilo 4 abatali menti kujambala. Eyo Uganda yammwe gye tulimu. Waliwo okunoonyeza kwalaga nti 82% ku helmets ze mwambala ku boda mu Uganda teziqualifyinga kubeera ku mitwe gyammwe. Nze abagamba navugako pikipiki n'enkuba 1998 pikipiki n'enkulula for like 2 minutes naye ngenda okuvaawo ng'omutwe gwange guli intact. Naye zino helmet ze babambaza ku boda bw'ogikuba wansi eyabikamu ng'ovakedo. Uganda yamwe gye mukola ki gye mulimu. Kambabulira ekirala ezo taxi ze mulinnya ezibajja Busia ne zibatwala ekisolo zibatwala Arua teziri menti kubeera ku kkubo. Ezo emmotoka zitambuza migugu ne bazireeta Uganda ne bazikonvatinga ne baziteekamu obutebe ne mutuula. So Katonda asinga kubeera mu Africa. Wano mu Uganda emmotoka eziri menti okutambuza abantu ezo zikosta ze mulaba ze ziri menti omumpulira bwekyo bwe kiri lyeggwanga lyammwe lye mulimu eggwanga lyafa. Costa zokka ze ziri menti bino ebisigadde zonna ze muyita zikamunye ziri menti kutambuza migugu. Unfortunately bwe zijja mu Uganda nga baziteekamu obutebe nga mutuula. Ezo entebe ze bateekamu ze baziseeramu mu kisenyi teri azipima kulaba nti ziconfininga with international standards. Kambongera ekirala mumanyi lwaki kati buli baasi buli lwegwa Uganda etta abantu baasi bazizimba ku kyesesi za loole. Baasi bagizimba ku kyesesi za baasi zino fuso erimenti okwetika fuso erimenti okwetika tani 20 bagizimbako baasi batekako akazimba ka baasi netwala abantu 74 abantu 74 tebaweza na kilo ne tani tewera ibirivya tewera. Okiwulidde bwekyo bwe kiri mutunuulire fuso erimenti okusika tani 20 nenga kyesise esika tani 2 kyovola buli baasi katika stegwa yonna esaanawo. Eyo Uganda yammwe mumpulira. Kambabulire let me lecture you kubaffe bino ebintu tubimanyi. Katonda kye yakola kiri bwe kiti mu Africa oba yakikola deliberately I don't know. Abantu abalina amagezi fa abalimenti okubeera mu government basavinge siffe tuli mu buyinza. Mwalonda abajega akwete mwalonda abajega mwalonda Dr. Kiza Besigye ne bamubba. Ekirala a marine boat
marine boat entuufu ebeerako ne kamera ne tooki bwegenda ekiroko eno rescue mission tooki eno eba y'amaanyi nnyo ng'ekuba paka wansi ennyanja gyekoma kyova olaba ono omujega akiiki owa UPDF namulidde agamba mbuno kasita bwazaawozesa 6 nga UPDF terina kapasite galaba kigenda mu maaso. So it's terrible. Ekirala lifesaver jackets zino lwaki zibeera mu kalezo ezaaka ne bw'obeera mu mayiro meka ku nnyanja baba basobola okukulaba naye byonna byafeedinga dda mumpulira bwe bityo bibeera. So lino eggwanga lyammwe mwetaaga kusabira busabizi. Kambongere ekirala ekirala nammwe abaana abato mwegendereze ebintu eby'obwereere, mwegendereze gye emikolo gye babayitakumu ne mugenda olw'okuba kuliko emmere n'emyenge. Kino kankibabuulire abagagga basaddaaka, ekyo nakyo kankibabuulire mmwe oba temukimanyi. Ne bakuyita ku mikolo olw'okuba kuliko omwenge n'otwala effoloma y'engalabizo kati mwazireseeyo. Okiwulira? Mwegendereze naddala omwaka nga guggwako. Mwegendereze naddala omwaka nga guggwako. Ki ekirala? Abavubi nabeebazizza ddamu mwakoze omulimu gwasinze abalunnyanja. Okyo ekirala simanya mwe basire queens mukwano gwo mulala yaŋŋambye mbu mwadde mu prefaringa okuteeka selfies n'okusnapchattinga than okwambala lifesaver jackets nga zabaddeko. Mwadde mufa ku ngoye, mwadde mufa buvidiyo bwe mugenda viral than obulamu bwammwe. Ekyo kintutte ku muwala omu gwe eyajja mu office wano one day ne mugamba linnya boda, waliwo Uber boda, waliwo safe boda, ne mugamba ezo nnungi. Omuwala yanga nti nze sirinya safe boda. Lwaki? Ti safe boda ziyimirira ku bitaala. Natundi omwana nga simutegeera. Yet omwana akimanyi nti boda tezirina kuyimirira ku bitaala. Can you imagine? So abaana abamu abafudde ku nnyanja naddala abaana abawala bafudde olw'okuba baagala okusnapchattinga okukyekirala Instagramming ne selfies. Can you imagine? So kakati obwo selfies bwe businga obulamu bwammwe. Kati ekirala obwenzi baŋŋambye waliwo omwe yafiiriddeko yalese mukyala waawa mbu baali bakanjula bana kino kisasa mbu baali bakola embaga yalese mukyala waawa ate n'atwala metroni. Ebyo nabyo ennyanja teyagalako bwenzi. Nekyakambabulira ekigambo kino mu luzungu bino mbisoma busomi. A boat is a water vessel used for sailing or fishing on the lake or rivers. Ulira, a ship is a larger water vessel used for sailing on large seas or oceans, usually for a prolonged period. Mumpulira. A ferry is used to ferry people or vehicles or goods. Kati mwe timwawula kino kye babaddeko babadde ku lyato. Yes, kyabadde kinene naye nga sheepu yakyo kyabavubi. Owulidde ekyo ekyato kye babaddeko nga tekiri menti kuliirako bulamu. Mumpulira? Yes, kino ndi serious. Walese mukyala wa waka oli ne metroni we
mulimu kwegadanga mulimu kwegadanga andeete ekirala kale if you want to join this conversation you can type your name, I will invite you. Kyekyo ate mbegayiridde eno festival season mugende mpola. Kiki ekigano kwambala helmet? Kiki ekigano jambala? Ochulia kiki ekigano jambala? Neche abajjajja banyivu omugga mayanja gwasala ennaku ezo mugujjukira last week nereke Victoria eryo lyato libadde limenti kufishinga byennyanja sikulirako bulamu ocha ekira baŋŋambye nti police yabadde ku lukalu yagezaako bastopinga ne mugaana as usual. Kati mob justice taking over institutions. Mumpulira. So byebyo biri ku muduuma nyomo bonna bafudde nenze mu Uganda toba kyali kinewunyisa tekiriyo buli kintu kyonna ekiri substandard ki Uganda sebo nkule for like 2-3 minutes because I have to go. Abantu babulire nze basairwa case olina ekintu kyoyogeddeko ku motoka zino ezikola public transport. Actually obuzibu obuliwo ku motoka ezo maddu na mululu gwara. Linako ekirala. Ndi nkuwulira mzee. Kuliko omuwala yabaddeko kwa ine ekisiraani kijjuza loole. Sijja mwogera linnya naye buli musajja gwadeetinze either for accident oba bamutta ate buli gwabeera naye yasigala yawona. Ekyo mumpulirize yabaddeko era yawonye. Kakati maaso ekintu kya public transport ekyo I think maduga URA government yalibadde encouraging abana Uganda okuleeta emotoka empya nezigwanidde okola public transport nga bagirawo